Kawefube w'okutumbula eby'enjigiriza mu Bende District ayongeddwamu amaanyi nga yo ku Rwegula Primary Bazimbyeyo ekizimbe kya Bibiina munaana. Ekizimbe kisaasaanyiziddwako shillings obukadde 5 nga abazimba abamala geekolera basazeewo Chief Administrative Officer Peter Luheza abamesente. Bawo tobasasula abo nga tebannasasula bantu bano sente ze babanja. Kubanga twalina wake up yabba abantu baffe. Ate tujja mutwala mu kkooti. Naye bano tebajja basasula nga tebasasudde baki. Muwandiikire Grievances Committee weeri ku bizimbe bino byonna. Mubawe kawo bajja kubitwala ewakawo. Bamale okwetereza. Ku Rwegula Primary ebibiina bibadde bikaddiye ng'abayizi beeyongedde. Nga liri mu ggombolola e Kasambi okusinziira ku mukulu w'essomero Hanifa Nambooze. Embeera teyali nnungi ya classes, omusomesa talina bw'ayita okulaba ng'atuuka ku mwana omu kati tewaliwo musomesa kulambula baana mu kibiina kubanga talina w'ayita omujjuzo gwali mungi. Naye katuli basanyufu nnyo. Ekisookera ddala tugenda kukolera mu environment ennungi. Bizimbe birungi ate bigazi bulungi. Nambooze agamba balina abayizi 954 era bakyetaaga we babatuuza nga basaba abalambuzi b'amasomero okubadduukirira. Saawa zino tulina deske 2-1 nga tusuubira mu nti nno abaana 6 basobola okuba nga balina we batuula. Kaakati abasigadde baba tebalina we batuula ne tuba nga tulina gaapu ya deske 128. Essomero lize liyambibwako wabula nabo ne batuuka we balemererwa olw'omuwendo gw'abaana ogweyongera. Nga district batufunye akasente akamu tufisaawo kugabanyamu ne tugabira buli somero ne tukola ki tusobola kutwala tulina ke tufisizaayo ne tufuna ku desk era nga bwe tugambye erimu ku masomero amanene agalina abaana tujja kusu bwe tuba tufunye tusobola nabo tubagabanyizaako. Naye njagala kubategeeza nti olwa Katonda bw'ajja aleeta action edi n'ejje mu kitongole ekyo mukyakijjukira mwenna mukyali bato. Ebizibe bino ebibaddewo ebikaddekadde baatuyamba nnyo ate nga nkulembedde ekintu ekyo nga kyemanusiwanu azuwera zi teacher of Rwegula Primary School. Nze nasomera ku muti naye kati abaana essomero lyosanga nti abaana basomera ku muti libeera nga limu oba ameka abisige mangi nnyo. Nsaba ka masomero agatannaba kufuna gabire magumiikiriza budde bwonna nawo eba tetunatuuka gavumenti ejja kukola ki ejja kutuuka. Ssekyambalo Joseph akulira okulambula amasomero e Mubende asabye abasomesa okusesira ku kusomesa omwana ow'eggwanga. Umaru Lulema Wiya agamba abakontrakita tebakola kye babasabye naye n'awera okubakwata n'amaanyi. Byankwanga Francis, Salt TV, Omunyo.